mikono ya dambigere. Manyina badembi rowoza konga ngamba emikono okudda mikono kinzo uko kana okudda mbigere ina genzo labo wa ingenja ule inzo kubao akato no ranilu kire misinje ainzo kubanga yadda mikono ngati yadda mbigere kubao yadda mbigere ejifobo chidide mudara e yadda mbigere aba yadida dada mchifo yadda mikono ndozo boku kwati deko buku kwati zina ya pulirisa agave Sri Lanka wenjo gire na kudachi kazino eyali omukulembeze w'eggwanga erya Sri Lanka eyakawayo omukulembeze ampuliriza ennaku zakayita oba sabiti zakayitawo nga bbiri zokka njogera ku musajja Gotabaya Rajapaksa agavayo galaga nti akadde konna yandirinyanyonyi nemujja e Singapore naddamu n'atonya munda mu ggwanga erya Sri Lanka uliriza ayogerera cabinet munda mugwanga erya Sri Lanka musajja manyiddwa nga Bandura guwadema yabikudde ekyama kino n'agamba nti bannange mulinde bulinzi tuyinza kukwera bukezi nti tubagamba nti omusajja yakomyewo neerwa olunaku tetugenda kuluba wakubanga naffe fennyini abakugamba bino tetulumanyi Gotabaya Rajapaksa akadde konna mbu adde Sri Lanka okujukizamu katono ono gwe twogera kampuliriza Sri Lanka yagifuluma ina kusomeza zari 13 July omwaka guno gwa 2022 na yingire gwange ya Maldives we yaveyo na yori kira Singapore mpuliriza enkera nga 14 e Maldives yatonya yo butonya na ajiri nyirawo enkera nga 14 July na yingira mpuliriza egwange ya Singapore kakati enkera wa 14 wezuwele na kukumina 15 July omwaka guno gwa 2022 ampuliriza olichikola minister mu Sri Lanka neruka kasa mu butongole resignation obebaruwa eryeraga nti Gotabaya Rajapaksa yali entebe y'obukulembeze agitadde ng'ekintu akisuddewo uliriza wenjogerera kati binibagamba nti omukulembeze w'eggwanga ngachaina ekitiibwa ekyo takwatibwako tusobola kumalaga mugulako musango tusobola kumalaga mukwata mugalira biki oba kyoyinza okuyita ampuliriza immunity as the head of state eyo immunity omusajja ono Gotabaya Rajapaksa tachajirina tachayina ngeri yonna gye yekulubeesa nti gye mukulembeze kanzije nti e Sri Lanka omusajja ono gwe twogerako njogera ku musajja Gotabaya Rajapaksa obukulembeze walangirira nti abusudde nga 13 era afuluma n'eggwanga ayingira mu Maldives nga 14 atuke Singapore nga 15 kabineti ya minister apuliriza evayo mu butongole ekakasa okulekulira kwenti ddala omusajja entebe yagisuddewo yagitadde era ne kugamba mu kiseera kino wetwogerera okumanya ddala yagita ne immunity oba ekyo kiyandibadde nakyo ekitiibwa ekimu obwanga omukulembeze w'eggwanga nti tamalaga kwatibwa ne wabazizza misango ki ne wabazze mu ggwanga tumalaga mukwata kubanga ayina immunity mu kiseera kino mpuliza yamuggwako dda takyagirina kyonna kye baagala basobola okukimukola Singapore gamba nti bwayingira ewaabwe balowooza jjukira yingire nga 14 balowooza nti agenda kusaba political asylum nti obasaba obuddamu obwekuusa ku kyokuba nti abali mu byabufuzi adde mukulembeze wa ggwanga babeeka engeri enjawulo gye bamukwatamu nga bano bobote balabe bali e Zambia bana baba Idi Amin Dada abagenza abo engeri empuliriza gye bafuluma mu ggwanga ne bagenda ne bafuna obuddamu eyo gye babeeranga naye we yatuuka tiyabanyegako kantu konna nti bannange badde mukulembeze wa ggwanga naye mu ntaasisi funa obuzibu bwonna tebannumbe n'abasajja tebanteeka kabambega tebakola kiteyanyega teyabisaba bwayingira Singapore bamukwanga visa yennaku 14 ze sabiti bbiri njogenda kubeera n'ennaku 14 ng'oba oliawo ekyosi wekimala okuyita naku 14 mpuliriza bukyanga 14 lubawo 14 July abiri mulimu July eba sabiti emu abiri mumunana July size sabiti bbiri akati leero abiri musanvu kitegeeza enkya visa ya Gotabaya Rajapaksa eina okubanga eweddeko kati wuliriza ekiriwo kye yakoze yabagambye nti bannange nga bwenkya ena byentereeza musooke munnyongereyo sabiti endala bbiri era ampiziriza visa visa ye bamaze dda okugya extendinga n'ennaku endala 14 eno jaina egwako nkya akati enkya eruggwako atandike endala ye 14
na ye kugambye binanga bigenda maso oluvuvu mulutandisa okutambula nga empulu buju ziraga nti nteekateeka za Gotabaya ja Pakistan okudde Sri Lanka zigenda maso era akadde konna yanditonya bwe kibanga omusajja ali ku ddaala eryogerera cabinet eryogerera government asobola okuvaayo n'ayogera ekintu bwekito n'akibuulira bannamawulire kitegeeza nti ampuliriza kino si kyansi mattu wabula kintu kya ddala. Are we together? Baba Dempulu Jezigamba, to have Singapore, Musa Joy and Yorekera United Arab Emirates, Edimo Dubai Babu Dabi Obawa, Agenda Berekeyo. Naye a reporter Ziraga. Nti ebyalabi kabi miedama zikati ebirozo bibyo na entununsi omutima buli kimu kyonna ekimuliko ku mubiri gwe kikuba ng'ebirozo na bimugamba nti olina okudde kolombo bwe ngamba kolombo njogera kibuga ekikulu ekyeggwanga mpuliriza erya Sri Lanka. Omwogezi wa kabineti wa Dayogera yagambye bw'ati. Yagambye to my knowledge, he is expected to come back. Nti kuntegera yange kukyemmanyi. Omusajja ono Gotabaya Rajapaksa asubirwa okukomawo. Banange, twogera ku musajja mpuliriza. Eyasindikirizwa obusindikirizwa ati yagenda nga yesiikidde akanyeebwa. Teyasobola. Bamutwala kiyumba anaagwa, kirinnya mutikka. Tasulo utasibe wo. Tasulo utasibe wo, taba mwadu oyu. Nga nabugi simu fungize. Nibamu gambo jaku furume gwanga. Ampuliriza maka ni baga musuza basaja ni baga sarako. Mwabara bamu bitebe. Nga bali mumazi bauga. Bali kuzitivize. Bali mchisenge chobudireve ya gara. Tiba ina chibatakule na wakulembeze wa gwanga walia waka. Mumakaga matongole. Na inga ira Japaksa, yari ya furumi, yari nyanyonyi ya maje, ne mchalawe na wakumi wabiri, ne baduka, edaba alina bone mchisera chino. Ensonge za mtu wazo. Mwarimu, angpuliriza masanyalaze, agari gafusa ageke kwa angatika chafuni kako. Matono, atenga gabira kaka sera katono. Esawa mkaga zoka na gamba, ba nasi mguangiri ya Sri Lanka. Zibariba teke dua okuota kumasanyalaze zoka in a day in 24 hours. Sawa mukaga zoka. Twakazoku kire tubanga wanu umeme ngigatuwe sawa mukaga ngagenda ko kusawa emwa mpuliriza kitegeeza musawa emune dachi kamwenda atachajinze sim atakoze cyo ina kozesa masanyalaze atakanise atakoze biki cyo nacho wado ino kora kiba mpuliriza chikufude toge sibanyoli wa wero dingo libiki obo ine sawa emu. Mama siramu mpulira Omu ine sawa emu. Umaru. Esongi na kwa kampuni za mafuta. Agarika fusa agekekwa. Emere. Nge fusa akamere. Obu janjabi. Edagaranga marwari roteri. Ama sanga makaru. Zensongi za mutuwaza. Buchangare kuliranga 13 July. Wakaita osabiti zigenda weda biri. Ampuliriza ensongezo na bulikati ya ripote zivyo ziraga tezina kuru wako. Ngojeke chokuma ntijuzi bafuneko kama futa wa matono tono. Nibajirane gayingira. Kaisoburo kujiranga gata ambuze vieta kisevi ya mangu mangu. Na inge mbeira yoktu alizamu ampuliriza tewali wocha achuse. Omusajja bakugamba alimunte kateka ada. Nechisingo kubere chibi. Njyo musajja eyalonde bw'okudda mbigere ampuliriza ebya Gotabaya Rajapaksa eyali saba minister njogera kuranero Wickremesinghe ne mu kiseera kino bannansi ampuliriza bakyaganye okukakana bagamba nti omusajja oyo omu n'oli yagenda bw'aba yali mu ntebe nabo tebagenda kudda mu maka gaabwe kutuula bateekeddwa yiye ekipya bakole buli ekisoboka naye entebe bagimulemese baagala kulaba feesi ndala feesi etalina kakwate konna ku musajja Rajapaksa kyokka politics kyabeeredde. Jevya gweredde ngananiru Wickremesinghe bwe yatuuse n'okulonda saba minister gwagenda okukola naye atenda naye gwe yalonze munywanyi waabwe era munywanyi wa Gotabaya Rajapaksa ampuliriza kitegeeza mu mbeera bweti kukisinza ku Sri Lanka ekyaliyo n'ekiriwo kati zero ye o